Abakwate ye Derek Jumba, Paul Chwanuka Ngono yali msirikale wa UPDF, Matthias Chiza Bukenya, John Bosco Waligo ne Gervas Yokankaka, ngabantu bepagambibwa okuba nti babadde basuza bannamasaka n'ebitundu ebiriranyeewo ku Tebuche nga beeyambisa emmondo. Omuduumizi wa poliisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga Latif Zaake ategeezezza nti bano babadde nga balumba abasirikale ne bababaka emmundu n'oluvannyuma ne babatoola emmundu zezimu ne bazikozesa mu bunyazi obw'enjawulo. Ne babba esente ezisoba miliyoni 4 ate ne batta n'omu ku musirikale yali akuuma mu kifo kino ne bagenda n'emmundu ye n'amasasi 27. Abakwate basangiddwa n'emmundu, amasasi n'ejjambiya ebiwerako byebabadde bakozesa mu bubbi buno. Omubaka wa Pulezidenti Masaka Joy Walusimbi yennyamidde olw'okuba nti abasibe be bakwata emirundi mingi kkooti eza bulijjo zibata, nga ku mulundi guno ayagala bano batwalibwe mu kkooti y'amagye. Ate n'omuntu akwata ekisinga kino aba yeekuusa ku ki? Kwobote kufa n'obufugo bukikozesa kati bano bonja kusaba tubatwale mu kkooti maaso. Ata Dumina Reserve Force mu Greater Masaka Kano Jafari Kasirivo ayagala enkola ekyukemu nga baze emisango nga gino okulina obujulizi obw'enkukunala bakuwa amasasi mu lujjudde kitangira abalala. Tubadde tusaba bakyuseemu amateeka gakyukemu bwe tutatte ku bantu abakola ebikolobero kuba oli wasse natta ye lwaki tafa. Abakwate basabye babaddiremu baweebwe n'ebibonereza ebisaamusaamu. Badde nsaba nsonyiwe oba baamusalira ekibonerezo nga kisaamusaamu okusinziira ku kyakolwa naye nga gukwate omulundi gwange omubereberye. Bano mu kiseera kino bakumibwa ku poliisi e Masaka gye bagenda okujja batwalibwe mu mbuga z'amateeka. Ate Hassan Ssemuyaga ng'ono landlord mu zooni ye Bukoze Rungujja bamukwatidde mu bubbi bw'ente ne n'abalala babiri. Okukwatibwa kiddiridde poliisi ya Flying Squad ng'eri wamu ne yeerungujja okutemezebwako omu ku batuuze nga basajja bano bwe babalaba bakukuta mu kiro. Basangiddwa n'ente 3 nga n'emu ku zo babadde bamaze okugisala era abantu bakunganye okulaba ogubadde naye kibeewunyisizza okulaba nga munnabwe gwe baakazaako erya Nagaga nga bamukwatidde mu bubbi bw'ente. Bwe baba babatutte tebadde adda mu community mu kitundu bamutwalidde dda babasibire ddala. Abadde akuliddemu abantu bana atategerekese mannya dduse olwo banna abasatu okuli Hassan Ssemuyaga, Muhammad Lubowa ne Yasin Kamuga batuuze b'Erungujja poliisi ne bakwata nga n'ennyama babadde bagitambuliza ku pikipiki namba UEK noti 92J. Naye nga bakwatiddwa n'ekizibiti eky'ennyama gye babadde nga basala era nga tubakuumira ku poliisi yaffe ku CPS zimusaawo ne tugenda maaso n'okunoonyereza. Jacinta Bwanika ne Josephine Lunkuse bakusakidde eggulire lino ku Lwamukedde TV.